makakalabirira abana agasuba 20 omulezi wa Kisoga okugalwa olw'okutyoboola eddembe ly'abaana ebalabirira kiddirira okunoonyeza kw'akakiiko akatwala eddembe ly'abaana mu Wakiso akajenda Labour Development Committee akakulira Richard Wamalule nga bakisidde nti amaka agawerako ekifo ky'okulabirira abaana ate batyoboola eddembe lyabwe bano basenga minisita abavubuka n'abaana Florence Nakyula Kinyini balabula amaka okugala obunnambiro nga tebannagatuukako nga banasanga bajeemye bakubagala okumpakati bavunaanibwe okusinziira ku byetuzudde mu kulambula amaka agalabirira abaana tukisanze nti abaana bangi batuuguyizibwa tuzudde nti homu nyingi ezisobye mu 20 mu disitulikiti ewakiso zeetaagwa kuggalwa era zaakuggalwa bunnambiro weewaawo tusiimye n'ezo ezikoze obulungi ffe ng'olukiiko lwa gender committee era twebaza ministry eno tukwatirako wamu bano bakwasiddwa amateeka amagi agokubirirwa abo bonna abalina amaka agalabirira abaana omuntu yenna akolera mu Wakiso disitulikiti ng'alina home naye nga tayagala kukolera mu mateeka tumuwadde ennaku ntono nnyo okubanga eitha ye yeggadde nga naba kutuukayo oba akkirize tumukwateko ng'amateeka bwe galagira Minisita Nakyola abasabye bakola embalirira y'ebyetaagisa okuteeka ebiragiro bino mu nkola okumanya kweyongedde kibula nga okuloopa kweyongedde nolwekyo kye tulina okukola kati kwe kuwa amaanyi districts kubanga okuzuwa amaanyi kyetaagisa ozuwa esente era kabineeti yayisa mu ezimu ku ntula ezaggalawo omwaka nti districts ziteeke mu mbalirira yaazo esente ezigenda mu komiti za jenda ezigenda mu kwakalabya emirimu gy'abaana era nsinzira wano okubategeeza nti embalirira zaabwe budget framework papers kati ziri mu kukolebwa bwe ziba zibale teziri mu kawaira ako bakongeremu ffe tutuuke ne waggulu tusobole okuzirwanirira era n'okufulumya ebyo binaakolebwa mu mwaka oguddako nga by'abaana Joseph Setimba n'ennyombi Kenneth bakusakidde gule ino Lwawukedde TV.